Ttiimu y'essaza Kyaggwe etandise okwetegekera empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno ng'ekansa omutendesi David Mutono owa Gaddafi FC ezannyira mu Uganda Premier League okugitendeka. Julius Kikomeko akulira emirimu ku ttiimu eno agamba omutendesi ono bamwekenneenyezza ekimala era mukakafu nti agenda kubaleetera obuwanguzi. Kikolwatunuulira omutendesi omuwanguzi, omutendesi ayina experience okuba nti ajja okuyambako ttiimu y'essaza. Ate Mulindwa Godfrey akulira ebyensimbi ku ttiimu eno agamba baakola embalirira ya bukadde 45 ze bagenda okukozesa mu mpaka ez'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno era akubirizza bannakyaggwe bonna okuwagira ttiimu yaabwe n'ensimbi zino. Tewali ssente yonna egenda kufuluma okugalangibwa mu ngeri ey'ekyeyonoonere era tugenda kubakakasa nti ssente zigenda kukuumibwa bulungi, tugenda kusasula abaana mu budde. Emipiira gyo tugenda kugulawo ngenda kuzomweza 2 ogw'omukaaga niyo okweteekateeka amangu kikulu nnyo. Yesonga lwaki twasobola okweteekateeka amangu okulaba nga tufuna obwetegefu okuwangula ekikopo kino. Ate ekibiina ekiddukanya ebyemizannyo mu matendekero aga waggulu kironze ekisaawe kya Philip Omondi Stadium okukyaza oluzannyo olw'akamalirizo olw'empaka eza University League ez'omwaka guno. Enkyasa mukaaga nkumbe ajja kuba efiiringa ekisaawe ekyo, then saawa 7 UCU nayo efiiringa ekisaawe. Omupiira ogw'akamalirizo gugenda kubeera wakati wa Nkumba ng'ettunka ne Uganda Christian University guno nga gugenda kuzannyibwa ku lw'omukaaga luno. Twetegese bulungi ngaffe ab'Enkumba okulaba nga tujja tuteekebwa omuzannyo omulungi, tulabe nga tujjawo ekikwa ekiri ku Nkumba eky'obutawangula nko kikopo kino. Ngaffe n'Enkumba nsuubira buli muntu yeetegese nnyo okutuukawo, kyova yaffe natwogera ku geemu ejja kuba nnungi. Ate omupiira ogw'okunoonya ttiimu egenda okumalira mu kifo ekyokusatu gugenda kubeera wakati wa Makerere Business School MUBS ng'ettunka ne Kampala University guno nga gugenda kuzannyibwa enkya ku kisaawe Kavumba. Iza emipiira egy'empaka eza Europa League egiri mu kuzannyibwa.